Buli lukya entalo mu batakisi zeeyongera okulinnya enkandaggo kumpi ku buli siteegi okwetooloola eggwanga. Embeera eno teyawukana ku eyo eri ku siteegi y'ekyali Wajjala mu ggombolola y'e Namugongo Ekira, nga n'eno baddereeva bavudde mu mbeera nga beemulugunya olw'obukulembeze obwateekebwawo okudibaga emirimu ku siteegi eno. Bagamba nti obukulembeze buno bwali bwa kiseera, wabula nga kati abakulembeze abaateekebwawo beewaŋŋamya mu buyinza. Twala baddereeva okumala emyezi 6 okulonda okwamu kubeerewo. Instead emyezi 6 wejjaggwako beekobaana ne tawuni kanso nabo bennyini bana baali balondeddwa ne basalawo babutwaza mu maaso n'amaanyi. Naye bwe baatusa ekiseera emmotoka ezo ne batandika okuzibuzaabuza ne batandika n'ozipaakinga mu ngeri etemanyiddwa. Batugambye emmotoka zaafa ate kakati tunoonya ssente. Balumiriza ssentebe ow'ekiseera eyalondebwa Paulo Kakooza okudibaga emirimu ku siteegi yaabwe nga ne ssente ze batereka buli mwezi kw'ossa ez'ebigwa tebiraze zonna tezirabikako. Ne ssente zaffe nga wolofe yayamba baddereeva nazo ne zibbibwa emyaka 4 n'ekitundu. Tulwadde tufirisizza tebatuyamba. Ssente zonna nga bwe bazikola emyaka gyonna gye baze batukulembera emyaka 4 tebalina kye baali batukoleddeko oba okutulaga nti babalina obuyambi batuteekamu. Bagamba bugambibwa tewali akumanyi. Balina emize gye batuteekako ng'oli mubbi. Baafuna obuyinza eri kanso nga eri poliisi oluba oba wemulugunya oba oli awo ng'oli ku siteegi nga bakuleetera patulonga ekuyoola kutwala kiri. Abaana bangi nnyo be baayoola olw'okwemulugunya ku ssente zaabwe. Okusinziira ku baddereeva, waliwo ensimbi ezaabaweebwa okwekulaakulanya mu nkola y'emyoga ze bagamba nti nazo zaaliibwa. Zonna zaaliibwa, teziriko mbalirira n'emmotoka eyagulwa, akakiiko ke baagala okuzaako kagitunda, ssente zonna ne zibbibwa. Kati bano baagala obukulembeze obw'ekiseera okusooka okudda ku bbali basobole okulonda obukulembeze obunaabatwala mu maaso. Tugende tusimbe layini, baddereeva basimbe, bakondakita basimbe, okulonda kubeerewo. Tukoye kanso tutegeerera. Oluvannyuma beetadde mu ddene okugenda ku kitebe kya munisipaali y'Ekira mu lukuŋŋaana olwategekeddwa okulaba ng'ensonga zaabwe zigonjoolwa. Kyokka olutuuse ku poliisi y'Ekira we basisinkanidde Paulo Kakooza eyalondebwa nga ssentebe ow'ekiseera ne bamutabukira nga bamubanja ssente zaabwe ze baludde nga batereka. Wano batandise okuwanyisiganya ebisongovu. Ono batuuse n'okwagala okumugajambula. Poliisi ng'ekulembeddwamu omuduumizi waayo Ekira Julius Tuguma nawe atuuse okukakkanya embeera. Tebijja kuteekawo mbeera. Muli basajja. Tugende mpola tufune solution y'ebizibu bye muyina. Oluvannyuma boolekedde ekitebe kya munisipaali y'Ekira ewategekeddwa olukuŋŋaana. Kyokka eno poliisi tebaganyizza kugenda mu maaso nalwo ebyokwerinda ne binywezebwa okwetooloola ekitundu kyonna, era wano baddereeva baamusa emimwa gibali mu nnyindo.